Kizza Mukasa lwaki afuna aduula? Okuduula ko kuva ku kiyembuuza. Okuduula kuno kuba kusome busomi. Okuduula kuno kuyamba ani ngamba. Okuduula kuno kunyiga kutya abandi. Okuduula kuno ye kukusaanya abaffe abalemmera abantu abo nga baduula, kubanga abo bannaffe balina oba neso nno buba buwutta bwa mpisa ng'abalala abo bwe bubaduuza, kubanga bonna abafunyi si baduuze. Balya mmere munnange nga baduula. Bwesabira za kulya kyaggulu ebuwo, ye aweza kimu nnyama ya mbwaze. Bw'alikulabako ng'ogenzeeko ewuwe, aweza nti bunaku bwe bukwenjeeza. Bw'anyumya byewaana buli waayita. Teri amwagala oyo mu balya mmere. Abakubya faamu bidde bamwawuga. Birowoozo by'abandi Toomi ly'eggezi, ye mugezi bw'aba ne bw'aba tasomye. Batera kuba nkwenge nga tebannajjula. Ng'ekibu balayo kimubbo ne beebaka. Kwe bazifunako bwe bati ondabira ejjano. Beenyumyako nti emmaali zibayitaba. Baavu ba mpisa nno abo tebagendeka. Kusaba ontegeere bulungi kyendiko. Buli afuna si yaduula ebulya mmere. Buba bukopi, buligo obweraza abamu. So nga ebibeewaanya baasika bisike. Bwe bitaba nga bye bisike by'ebisiikire. Okuduula wonna nga kikolwa kibi ekyo. Okuduula okwo bambi kusaana kwewala. Beegendereze wamma abaduuze ba luno. Naye ate nga mu bonna afuna si yaduula. Kuduula oba buba buligo nze ka ŋŋambe.